Senga. Mwasize mutya. Bulungi senga. Wasize otya nno senga. Genzi nnange. Senga ng'onyinyibadde ndaba omumwa wenna ogufunyiza ogutadde mu nnyindo. Bw'oyetaaga tosobola kulaba bbeeyi y'ebintu weekanyanye. Bbeeyi y'ebintu senga naffe yatusobedde. Mwana wange ebintu binnye bbeeyi. Sabbuuni ayinye, sukaali, byonna. Naye ate obuzibu buli kugenda ku sayidi yaffe ey'abaana abawala. Bayitira abaana baffe bawala buzibu. Era nze wange sisobola mutuma ku dduuka. Ate kati ebyoyogedde bikwataganira wa? Sabbuuni okulinnya ate kikosa kyaba. Owaaye balina engeri gye bakiyitamu awo simanyi kwekuba ka sabbuuni. Kiba ka sabbuuni. Waliwo kawuliddeko ako kimanyi ka sabbuuni. Asenga sikiwulirangako era nsooka. Bakayita simanyi ka sabbuuni. Baba bamwekuba mu bitole. Kyokka omwana akakimnyange nnyo sabbuuni gyakomya okulinnya abakeekuba banjeefulira abaana baffe abawala mugenda kubeera awo nti ate omuvubuka kimanyi akutte eggundi bate kimanyi sabbuuni alinnya ebbeeyi kasabbuuni ako kalina engeri kataasyaako ne basaba nabikoba ebyo naye kaakali bagenda kwasira abaana abawala nga beekwasa nti ebbeeyi ya sabbuuni erinnye okitegeera naye senga bannange